أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشجر يسجدان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بعثه الله جل وعلا وأهل الأرض أحوج لرسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء فقام بتبليغ رسالته وأدع الأمان ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما عباد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلال في النار. فعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة فمن شد شد في النار. إخوة الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. أتقوى الله هو أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله. أتقوى الله وتترك معصية الله على نور من الله تخشى عقاب الله. أتقوى الله أن تجعل بينك وبين عقاب الله وقاية وأن يراك الله حيث أمرك ويفقدك حيث نهاك. أتقوى الله أن يطاع فلا يقصى ويذكر فلا ينسى ويشكر فلا يكفر. أبيتي وماتينا مالونجي أبيتي وماتيني مكيني فوقنا gatani wa Allah subhanahu wa ta'ala tumebazo mshtima Allah ayu Allah subhanahu wa ta'ala tuwado kuangazi na tujja kujumeya ita na kweka mbabadeo kujumene yonwa lero na weshtu na tuwana mageza agategera tulino kumusinza Yesu ngalachi ya kutonda. Tumebazo mshtima Allah subhanahu wa ta'ala kubanga kubinda masewa teri ya inache wadi Allah subhanahu wa ta'ala atena wa Allah watu juru dembe kwa detu wangalana ho
tiwariya ina ti akunle Allah subhanahu wa ta'ala wamle Allah ti aba gendo kula la yisalu amma yafalu wa hum yisalun tabuzi wa kuti aba kuzate fa genda kutuuza na bwe kityo bajukize ekiramo kya Allah ti yatulamira ngafa abantu ekyo okumutya byekuba eriyinza okukozesebwa buli muntu akyayina obulamu n'ogenda okujjuuka mwere ensi gye tuwangaliramu buli muntu gyawangaliramu n'awulira nti mutebenkevu nga teyayagala kugijjuukamu oyinza kukozesa kubo lya kutya Allah subhanahu wataala ekituwa kutya Allah subhanahu wataala kuteeka wakati iwo antajalu bainaka wa baina ikaba llahi wiqaya oteekeddwa okuteeka wakati iwo newakati ebibonerezo bya Allah ejjiji kitegeeza mwebyo ogenda kukola Allah subhanahu wataala byeyakulagira okukola niwankubadde obadde obitamwa nnyo gwe okubikola oteekeddwa okusiima n'omanya nti wekitiibwa Allah subhanahu wataala yakusiimira ekyo kyolina okukola nabira nga Allah subhanahu wataala akulabira mu ekifo wayagala okukulabira ng'ekyo Allah wayagala okukulabira ayagala kusaawa westi atunde mu masaajidi nga watudde dda ayagala atunde mubifewa mujjukirirwamu nga watudde dda tayagala Allah kukulabira mubifo watayagala kukulabira yensonga lwaki owekitiibwa Allah atusindikira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajjabere nga atunnyonnyola biki Allah byayagala tukole omubaka alaihi salaamu yannyonnyola era buli muntu yenna n'akakasa nti omubaka amaze okunnyonnyola n'atugamba nti inna alhalaama bayyin wa inna alharaama bayyin yaliko abibayyanye nga buli kintu omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akyawudde toyinza kusangayo omuntu yenna mwene ensi ayinza kuyingira mu kintu kangese kibanda balabirawo omupiira ng'ayambadde kanzu bweti okujjako ayingirayo omutima gwe gwebwalabwala ayinza okuba nga bbaani ng'agenda kulaba mupiira tagenda kulyomuyo nina okuba nti omutima gwo gukulumiriza teri ayinza kuyingira mu muziti ng'alabiriza buli muntu ayingirawo gw'omubaka yannyonnyola biki Allah byayagala tukole biki byetuyinza okukolera munsi Allah n'atuwejjana biki byetuyinza okulekeramu iyo Allah subhanahu wataala singo naabikolera mwene ensi n'akubonereza mpaka yannyonnyola n'atematema Allah byayagala nebyatayagala niwasigalawo ensonga wakati awo ezaabuzaabuza n'agamba nti la ya'lamuhunna kathiru min annaasi bisigaddewo nga abantu tebabitegedde naye olwokuba nti ombaga yali munnyonnyozi teyabega nsonga eyo era bwatyo mu bbanga nagamba manittaka shubuhati ina naatya ebibuzaabuza gwe kyonaasanga tomanje kikutwala kasitona akitya mu mutima gwo yagamba ensonga bbiri fakad istabraa lidiinihi wa irdi ogenda kuba oseviza eddiini yo singa onaasanga ebintu nga biri shubuhati ogenda kuseevinga eddiini yo n'ekitiibwa kyo kalale singa onaakola ebibuzaabuza yagamba tubaka fil haraamu ofundikire okudde mu haramu nakuba ekyokulabirako kyeyakuba nagandi karai yara haula lhima kiringa omulunzi wanaabaalundira okumpi n'ennimiro naye nga saidize wali okasoolikomuomuntu kati buli ayitewo aba n'okutya baganda bange abebitiibwa ekiyitibwa kutya Allah subhanahu wataala antajalu bainaka wa baina ikaba llahi wiqaya kuteeka wakati wo na wakati webonerezo bya Allah jiji n'omanya nti Allah subhanahu wataala ayagala kundabira mu kifo ki n'obeera mu kifo ekyo n'omanya nti Allah ayagala kungula mu kifo ki n'okyewala kyekitibwa kutya Allah subhanahu wataala ibunu masudi yagamba nti ekitibwa kutya Allah an yutaa fala yuswa omuntu kuwangala obuwangaazi bwe bwonna nga mugongo eri Allah ng'ebbanga yonna aliwangaliza kugondera Allah era subirayo kumujeemera nagamba nti wayudbara ye muntu okuwangala obulamu bwe ng'ajjukira Allah fala yunsa nga talinaayo kadde kati embeera etabuse kati embeera ekyuse nyira kujjukira Allah kati embeera ekyuse ngeze mbagagga nyira kwerabira Allah bwetuwangalira mubulamu bwe buti muntu kasita embeera ekwatamu kujjukira Allah kasita embeera esumululamu nga weerabira Allah oteekeddwa okubanga ojjukira Allah fala yunsa nga togenda kumwerabira nga weomujjukira nga okyalina amaanyi mubi woba omujjukira nga Allah akutadde omulwadde nagamba ibuni masudi nti wayushkara omuntu alina ettakuwa yeebaza Allah fala yukfara
natamuka kuwalira kitubokutya Allah kigazi kubanga lyokubeera iyinza okukwatibwa ng'ogondera Allah subhanahu wataala n'otuuka mu maaso nengaagenda kuwejjana ekitubokutya Allah subhanahu wataala ye muntu okubeera nga tokola kintu kyonna okugjako ng'olina nuuru minallah oteekeddwa okuba n'obujulizi bwogenda okuzimbira omulimu gwokola kyekitubokutya Allah subhanahu wataala kuba na bujulizi bwokolera nga buli kyoba ogenda okukola taruju thawaba llah ng'ogisuubiramu empeera ng'empeera togisuubira mu bantu bakulaba ng'ogisuubira wa Allah subhanahu wataala mubufunzi ab'ekitiibwa mauduna lyewu kitugenda okubeera nga twejjukanyaku kyekigambo kya la ilaha illallah la ilaha illallah kigambo ekigambo ekyo bwe yagamba nti la ilaha illallah ngombaka alaihi salaamu yagamba nti mankana la ilaha illallah dakhala aljanna ekyo buli muntu wakiwulira omutima gwe guba musanyu buli muntu watebenkera nesi buli yagamba nti la ilaha illallah nti agenda kuyingira ejjana oteekeddwa okuba ng'omayiti maana la ilaha illallah kigambo la ilaha illallah kitegeeza ki oteekeddwa okuba ng'okimanyi oteekeddwa okumanya nti ekigambo ekyo kirina empagi kwekiyimirira oteekeddwa okumanya nti ekigambo kya la ilaha illallah kirina obulombolombo oteekeddwa okumanya nti la ilaha illallah erina ebijoonoona la ilaha illallah erina empagi ekigambo la ilaha illallah kitegeeza nti la ma'buda bihaqqin illallah teri ateekeddwa okusinzibwa mu butuufu newakubadde ng'ebisinzibwa weebiri okugjako allah eyo la ilaha illallah kati erina empagi kweyimirira okubeera ng'etambula kwegenda okusimba gwe yagamba nti la ilaha illallah teryasinzibwa mu butuufu okugjako allah oteekeddwa okuba n'empagi ziri bbiri empagi esooka eyitibwa nafi kujjawo kati gwe yagamba nti la ilaha illallah oteekeddwa okuba n'ebyojjawo oteekeddwa okujja mu mutima gwo kullu ma yukadu min gairi llah byonna ebisinzibwa ebitali allah oteekeddwa obbijjawo onno ojja kuba osiraamu si kuba ekiyitibwa obusiraamu huwa istisilaamu lillah kwewaayo wenna wa allah subhanahu wataala kati oteekeddwa okuba ng'ojjawo kullu ma yukadu min gairi llah byonna ebisinzibwa ebitali allah nga neempaja ey'okubiri kunywezaawo al ithbaati ng'onywezaawo allah katuwangalira mu mulembe ng'abantu abasinga obungi tunywezaawo allah nti yasinzibwa niye ogenda okudda emabega waffe nga buli muntu teyajjawo ogenda okuddayo nga buli muntu alina byakyasinze ebitali allah abantu wangalira mu mulembe ng'oli embeera kasiteeta bukamu alina gy'alina okusooka okuddukira agamba tuli basajja baganda obusiraamu bugenza okujja butusange tuli baganda tulina ebyaffe ebyabantu bibanyiiza naye nga be bituufu kunna musilimuun kabula an takuuna muganda obusiraamu bwaliwo obusiraamu bwaliwo oteekeddwa okukulembeza obusiraamu buli nsonga yonna kati abantu wangala bwe kutyo olyaganze ndi muganda buno obulwadde obunnuma obulaba kuno kulukuzimbye lino liba ttalo nina kuddayo eri waffe nga ndijjanjaba mu mbeera yaffe ey'ekiganda agamba sibudde mu busiraamu siraamu kyabulimu naye buno obulwadde obunnuma naawe obulaba ebyo nno tubiwangaliramu ate omuntu naavaawo neyeyadda anti musiraamu nalaba ng'obusiraamu bumuluma nnyo era nga waasanga omuntu nga mwenu alaba ng'oyo omusiraamu akwana kuggibwako omutwe naye ogenda okumwetegereza ngemabega waasibe eyizi mu kiwato banange tusiramuke tuteekeddwa okugjawo nga tetunaba kunywezawo allah ekyo teekeddwa kiyingiza mu mutima gwo twaliwo ebiteekeddwa okubaawo nga tonaba kunywezaawo allah oteekeddwa okugjawo nga tonaba kunywezaawo allah kubanga allah subhanahu wataala yagamba wama aktharuhum yagamba nti abantu abasinga obungi wama aktharuhum
basinga obungi tebanzijukira illa wahum mushirikun bannange ashiriku dhulumun okwetta ku allah subhanahu wataala buliazamani bunene nnyo obujja omuntu mubusiraamu bulwazamaani obugenda okujja mu busiraamu so nga tuwangalanga ebintu buli muntu abirabanga ebyokuzannya maafun jabala jyomubaka navuga nti ya rasulallah owange gwe omubaka wa allah akhbiruni biamali amugamba nti mbulirayo omulimo gwe nyinza okukolera mu nsi nga wenaba nterezezza omulimo gwange yudkhilni ljanna nduka mumaaso ga allah nampejjana nga tagenda kukomawo allah wayubaiduni aninnaar abere nga nesambi omuliro yamugamba nti lakad saaluta an adhim yamugamba ensonga gyobuuza nnene ekikuleese gyendi kubuuza mulimu otugendako mumaaso ga allah ngaakuwadde ejjana ekikuleese mumaaso gange ozze kubuuza mulimu gwotugendako mumaaso ga allah ngaakuwadde ejjana kutaasiza omuliro yamugamba ensonga gyobuuza adhimu namugamba nti wa innahu la yasirun ala man yasarahu llah naye ensonga eyo nyangu nnyo naye singa anaatwali kwanguyiriza allah awabawo obujulizi obulaga nti buli kintu kyangu nnyo ngaakikwanguyiriza allah kasibeswazi nettaano zanguyira nnyo omuntu allah gwe yazanguyiriza zikaluubirira nnyo oyo omuntu allah gwatazanguyiriza nemba nga mubadde mutudde awo munyumya n'omuntu nga tasobola kusaala swala ttaano omugamba nti waayi baasinye tugende tusaale naga nti nedda wakiri asigalawaawo ng'atudde nga talina gwanyumya naye n'alinamu abagenze okusaala mukomewo munyumye naye nga tagenze kusaala kati yamugamba nti ensonga gy'obuuza adhimu naye yasiiru ala man yasarahu llah yamugamba nti kyoba okola kyobuka nakyo mu maaso ga allah ng'agenda kukuwejja n'akutaasa omuliro yamugamba nti ta'budu llah yamugamba nti siiza allah la tushiriku bihi shaia tomugattako kantu konna kati ogwo omulimu gwotuganako mu maaso ga allah ng'okaddamawo allah n'akuwejjana obujulizi obulaga ensonga eyo omusajja ja mu maaso gomubaka namugamba nti ya rasulallah wama mujibatani biriwo ebikakaku ebibiri nga imma wekikolera allah mpejjana oba nyingiza muliro yamugamba nti manmaata omuntu singa afa yushiriku billahi shaian ng'abadde akattaku allah dakhala nnaar nagamba nti waman maata ate omuntu singa afa la yushiriku billahi shaian dakhala ljanna ashiriki dhulumu aqulu qawli hadha astaghfirullah li walakum. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ربي تيوا متنا مرونجي امجو اغتلي مكدي هونا كتني بارك الله سبحانه وتعالى تبدا كتشغام لا اله الا الله tukiwulidde nga kirina amakulu tugenza okukiraba nga kirina empaji gwe kiyimirira kirina obulombolombo kirina ebikyonoona tubitunuddeko tugambe nti sibuli yagamba nti la ilaha illallah ti agenda kuyingira ejjana abula otekeddwa okuba nga omanye amakulu g'ekigambo la ilaha illallah otekeddwa okuba nga omanye empaji zaakyo otekeddwa okuba nga omanye obulombolombo n'ebikyonoona toyinza kutuusa la ilaha illallah nga nnamu mu maaso ga allah okugjako ngaobadde okimanyi nga wootayinza kuba eno n'ogamba nti kati nze mpulira nsobola okuvuga emmotoka nga togimanyi oteekeddwa okusooka okugiyiga n'omanya ebikozesebwa mu mmotoka eyo nsobola okutandika okuvuga kati n'omuntu agenda okutuuka mu maaso ga allah nga la ilaha illallah ogiyina oteekeddwa okutuula wansi n'osoma oteekeddwa okutuula wansi n'otegeera ebigikwatako ekyo wonakitegeera ogenda kutuuka amaaso g'ekitiibwa allah ng'akusiimye tulabe hadithi ya Mu'adh bin Jabal ngaze mu maaso g'omubaka ngubuuza nti mbulirayo omulimu gwe nyinza okukolera mu nsi
gawe nabam budde muzindu kamasoka Allah na mpejena na ntasomira bakya mugambyo buzizza azimi ate yasirun kinene ate kitono singa Allah na tukwangiriza yamugamba tisinza Allah tumgatte kugandukunda ashiriki guru banango teke dwo kubango okimanyi wonawo oboli tiokugatta ku Allah buyazamanya unene niwankubadde wetagisa kwe kenyini kuti bwoveewo naye nga togasse ku Allah kyekirungi kyoli ebisigadde byonna Allah jakuwa excuse bagambe nyaku mwenge otakunya tugenda kutta nyo mwenge naye bagamba nti gatta ku Allah subhanahu wataala otamugattako tugenda kutta ekisinga obulungi bakutta ovemu ina la ilaha illallah la ilaha illallah eyo nsonga nini netuwangalidde mulembe ng'omuntu awaayo obusiraamu bwe ne bamuwamu obugunda edduniya ng'omuntu awaayo obusiraamu bwe nagati zempangadde emyaka nkoledde ebbanga ninyiza okutunaga sente zenkola zimpita mu ngalo nalaba ng'ayinza okufunayo ekitonde ekigenda okuzibikira ebitu bye ebiri mu ngalo ze sente zisobole okusigala mu ngalo neyeralira nti Allah subhanahu wataala yeyamuwa sente kati ate agenze mu ssabo bamukuumire sente zino ng'amaze okubalansinga nti okuwangala mwene ensinga ndi wakitiibwa ndi mugagga wakiri kinaabakalekale okutuga maaso ga Allah nga ndi musiraamu malakum kaifa tahkumun omuntu awaayo obusiraamu bwe busoka otunulemu abantu bameka owekitiibwa Allah bawadde obukulembeze bawadde amagezi agowakulu ennyo nga tabawadde busiraamu wekuddeko wansi teweegoma nti singa nze mbadde nkulembera eggwanga naye nga siri musiraamu kyandibadde kirungi gyendi obwo busiraamu Allah subhanahu wataala yakulonda nagwo obusiraamu kyolina okukola kutuula wansi kubusoma kubutegeera nakusaba Allah subhanahu wataala ogende okumusinkana ng'okutta obusiraamu niwunawangala mwene ensinga otiba ng'oli wabbeeyi notuga mu maaso ga Allah nga tolina busiraamu ogenda kubeera wa wansi busiraamu nsonga nkulu obusiraamu nsonga nkulu ye jamaatu lkhairi wekiba nga kyetagisa okuwangala ng'oli mwavu oli munyoomoovu naye nga yekkubo lyogenda otuuka nalyo mu maaso ga Allah akuwejjana kyekirungi gy'oli okusinga munawangala ng'otiba notugamba soba owekitiibwa Allah ngaagenda kuteeka mu bantu abo wansi kavundikira ebigambo byange ombaka alaihi salaamu yagamba nti inna allaha sayukharrisu rajulan min ummati ala ruusi lkharaiki yauma alqiyama yagamba nti Allah agenda kulonda omuntu mu bantu ba umma yange amuteeke waggulu w'ebitonde kunaku enkomerero kasita Allah namala okujja mu bantu bonna nakuteeka waggulu w'ebitonde fayanshuru alaihi 99 sijilla bagenda kukwanjuliza fayiro 99 nga zirimu buli kyonna kyewakolera mwene ensi Allah akutunula Allah akujje mu bantu bonna akutadde wakutwale nti Allah subhanahu wataala bataddewo akabaawo abantu bonna Allah akuggyeyo wansi nakuteeka waggulu wamaze okuteeka waggulu bakwanjuliza fayiro 99 nga kullu sijilli mithlu maddul basar naye nga buli fayiro obuwanvu bwayo yenkana amasoko gyegakoma okulaba thumma yaqulu oluvanyuma Allah akubuuze atunkiru min hadha shay'an adhalamaka katabati lhafidun bakuleze fayiro erimu buli kyonna kyewakolera mu nsi kati Allah akubuuza nti waliwo kyewetoyinza okugamba nti kino saakikola unduru ya jamaatu lkhairi olunaku lugenda kujja bakujje mu bitonde byonna bakuteeke waggulu w'ebitonde Allah akwanjulize fayiro 99 oluvanyuma Allah akubuuze mu byonna byolabye mu fayiro mulimu kyewewakana
kyo gama da sassaci kola abana da ka tabbata da hafidun ba ku ya zamanya ba wani su ba gari tiwa amun tuwa gama agame tilaya ho tibandi ya zamani Allah mu buze ta faraka udurun wajiba ga tibaku ya zamani o ina yo excuse yo na amun tuwa gama tilaya ho kubanga hada yawmul haq kati Allah dai mu mu game fayaqulu bala inna laka indana hasan Allah mu game tijendi o ina yake muni jimu hada khuruju bi dar Allah mu jira yaka kadi fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah wal ma Allah mu game kubur wazanak kati ugenda ku mizani kuepima umudu agameti ya rab ma hadhihi albitaa kakadi chikano kenyina ma hadhihi sijilat kuzina baile jenda mu mwenda tunula oina baile jenda mu mwenda Zili mungu lichyo nati wakoli na mwusi. Kati Allah agamati o inaya kalunji kona, o inaya excuse, o inamuche wewa kana mwego inayi bakula zeti. Allah agamati jendi o inaya chibuji. Fatakuruji bitaka, fiha ashadu an la ilaha illa Allah. Allah kujira yoka kata, akali kechi gangu la ilaha illa Allah. Agami kati ugenda kuepima. Umudwa abuzeti ya Rabbi mahadihi bitaka. Kano kakadi chikenda wakano. Mahadihi sijilat. Kuzina faide chenda mumu enda. Allah mugamit indaka la tugla. Titugenda kuya zamani. Tumuli la kadi jaku tene mifayu. Atike kadi enu. Fatuga au sijilat bikifat. Walbitaka bikifat. Atege failo chenda mu mwenda kutibatu cha mizani. Atege ne kakadi kana kutibatu cha mizani. Fatwa shati sijilani. Wathakula tibitwa. Toa shati. Zino failo ziwe ukezi situwe mbanga. Wathakula tibitwa. Enu kadi situwe. Ngechigeno kuzito ya failemu. Kakadi kana. Kali kechi gambula ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Fatiha binti la ma'abuda bihaqqin illa Allah. Katiyubuza nafsi yote chigamu la ilaha illa Allah jina. Nduka na chumma soka Allah ngapadde jana nasi zomurilo. Banagi la ilaha illa Allah. Fukadu Allah subhanahu wa ta'ala. Nduzulabi jyotu sema soka Allah nguinawuka kadi. Uduka masuka Allah, kakenda kusutula yon nebi yonu yonu yonu. Ujuzi kunsonge bindala. Allah subhanahu wa ta'ala gamati ya ibn Adam. Uwangi kwa mwani Adam, inaka lau ataiteni. Singona jajeni. Bikurabi la ardi khataya. Ngozena ama zambi. Ngobunji wako. Buliga ula vene yasi. Tumma lakitani nosi singana na mazambi yako. Ama kuluwa genzo kutiruka mwusi. Nga biyono na biyoko lete mwusi vye kana itakali ensi. Otuka masoga Allah. Na mazambi yako katewele njiza. Allah subhanahu wa ta'ala. Bata aniko kchekinga mazambi kiwakula. Nga lawi shiriku bindai shayani. Nga tuwakata ku Allah. Allah kenjini agama antila ataituka bikurabi ya magfira. Agama ngena kusika no mudono. Azina ama zambi. Agajuzene si. Ngete yanga tako. Musika na ngena kumuso njiko. Banagi ashiri kudhulumu. Uliaza amani. Ukata ku Allah subhanahu wa ta'ala uliaza amani ya mneni. Uliaza amani ya mneni.
التوحيد كتبه قام لا يذكر منه أبدا إلى غيره. تنازيون تكتم بريد زوق أول الله سبحانه وتعالى متدك بل بل يذكر معه دوما إلى غيره. وتكتب كتاب من التوحيد. نودك ما سوى الله ولا يرد. نكتب الله سبحانه وتعالى نمسك نعوم غسيك عند بوج. نوقف الدب عند النور وعند الدور نغوص. Aina ubango ula ya utango watoto yonona nuya ula Allah subhanahu wa ta'ala kumbume ila gina kuweja wanangi tulungusi bulume mbeda mwuri chungusi imana yu oksinga wuna uli langa kwe Allah ya kuya azamanya ngulawa ya kukakanya nyo nosa no la yama kesi kona juwa inzo kune kuhu ite wala bengo tuka kubigende liruano. إن الله أمر بالصلاة على النبي حيث قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأصحاب النبي أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد.